Nga poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonya Robert Kyagulanyi Ssentamu, abaana abamu abalina tayimu yaabwe n'abamanyi ebifo bamaze dda okutuuka ku bimu ku bifo Bobi Wine gye yakolera obutambi obwasooka. Ekifaananyi ekyo ekyawo Bobi Wine akatambi ke yasooka okubeera nga afulumya kyatambula nnyo abantu nga beebuuza Bobi Wine yali luddawa exactly. Abamu ne bagezaako geesingawo, abamu ne boogera ino, abamu ne boogera eno. Naye ng'abaana abalina time bo basobodde dda okutuukawo, omwana n'atuukirawo ddala mu kifo n'arikodinga akatambi okukakasiza ddala nti wano Bobi Wine we yali, n'ayimirira mu sipooti yennyini Bobi Wine gye yali ayimiriddemu. That means, hey, by the way nekino nakyo naye nedda nedda, oyo kyayeka wa area eyo ye nga yali agimanyiiko area. Badde ngenda gamba omwana bandimuwadde omulimu mu poliisi n'asobola okubeera ng'akwasaganya, bajja muwa ekifaananyi ng'omulyayo ali awo mu ghetto z'omu Katanga ate atamwattamwe, kubanga kyetaagisaamu ebintu bingi okumuspotinga out omuntu exactly wa waabeera ali. So abaana bo batandise dda okubeera nga bategeera oba omwana yategedde dda Bobi Wine we yali ayimiridde, ngwadde ng'abantu abamu babadde tebannakonfaminga nawa Bobi Wine we yasooka kubeera. Egomba Bobi Wine gye yazzeeko okubeera ng'afulumya akatambi, nayo abaserikale batuuseewo olw'ensonga go amaka gamanyikiddwa nti awo kyekijja wewaaba Bobi Wine we babaziika. Updates ku Bobi Wine zikyayongera ddala okubeera nga zijja mu maaso awo. Gwe kyolina okukola, subscribinga, nyiga notification bell, ebisigadde obitulekere, kubanga ffe tugenda bikutuusaako buli kimu nga wawe kijja. Na poliisi oba ab'ebyokwerinda batuuseewa mu kubeera nga banoonya Bobi Wine, nanti omanye emipiira gye bagyagala, balls za Bobi Wine baza ekyo kyatabula Barbie Itungo Kyagulanyi navayo nakola akatambi. Ogamba otya nti oyagala balls za, omanyi nti wootwala balls ebisigadde mu kisenge ebiyinza obutatuukirira, gwe sebo, balls za Bobi Wine zatabula Barbie Itungo Kyagulanyi. Wano kwa Samex Media ndasigala nkuleetera updates. Gwe kyolina okukola, subscribing and notification bell, ebisigadde obitulekere.